zambi alle kadi yali nsonyiwa butadda butaliddira kubanga wali enenya ate okwenenya kitegeeza arrujuu ila Allah okuddewa Allah nti byonna bye mbadde nkola byotayagala mbivuddemu kati ntambula nzijawo nga Imam al-Ghazali mu kitabo kibeta Ihya ul-Ulum bye yaleeta definition y'ekigambo tauba yagamba nti kukola U-turn abadde otambula mbadde ntambula ngenda eri shaitan mpese kati ate ntambula ngenda wani wa Allah kati ate yaweese ekikuddamu ate okuwetuddeyo eri kyekiki kiba kitegeeza ate obizembi wamala kati ekyo nga bwakibuuza bwe kiri bwoddayo mu zambi eryo kabaka oni akalaga neriri teyali kusonyiwa kubanga wayali kusonyiwa amaanyi agaliddamu ogajeewa nam amin ya rabbi ekibuuzo kyakiba eri mwanyina faitiwa muntu muganda waffe ayitibwa Sharifu Mubiru agambye nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum assalaam okusooka neebaza Allah atuwadde omukutu ogwa thuraya nebamasheekhe bonna amiinkibuuzo kigamba sheekh kitegeeza ki ne haj sheekh ekigambo sheekh kitegeeza ki ne haj kitegeeza ki era okuva ku nabbi ne bamaswahaba wadde baimaamu bonna teri gwempulira bayita haji oba sheekhe era bwe mpita nabbi nti haji nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mba mutuufu ekigambo sheekhe mu lulimi oluwarabu kitegeeza bukadde nga Allah bw'atunyumiza mu surat Qasas mu kisa ya nabbi Musa alaihi salaam walamma warada maa madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun naye mulimu ekigambo nti wa abuna shaykhun kabir abaana bawala nabbi Musa bye yasanga e Madiyana nga baleese ensolo zaabwe okunywa amazzi ze baali balunda bwe yageza kubabuuza lwaki be balunda n'okuleeta ebisolo ku mazzi ensonga gye bamuwa nti kitaffe musajja mukadde wa abuna shaykhun kabir so si nti wa sheekhe wa irimu wa maanyi yali ategeeza mukulu nnyo mu bukadde tasobola kuleeta bisolo ndijja kufa enjala n'ennyonta kati ekigambo sheekhe origini yaakyo kitegeeza bukadde sheikhuha ekitegeeza bukadde naye okusooka edda irimu abantu abaasomanga irimu ne batuuka okusomesa yagendanga okumala ogisoma okutuuka okusomesa ngaakaddiye kati baagamba nga tugende wa omukadde tusome irimu tugende wa sheekhe amakulu omukadde tusome irimu gyekitandikira naye oluvannyuma lw'okujjanga ensi ekulaakulana tayimu neetuuka nga nabatannaakukadde obasobola okufuna irimu ekigambo ekyo nekiteekebwa ku basomi ba irimu naye ngaakusooka edda kyali kyeyawulidde bya myaka kati gyekiva bwe kityo nekigenda nga kikyukakyuka kyobula mu bali abatusookawo temuli nnyo kigambo ekyo nti sheekhe Abubakar Siddiq radiallahu anhu oba sheekhe Abi Hurayira bali tebakikozesa bo kuba nkyali kyekinaakubanga kikozesebwa ate ekigambo hajj ye muntu ali mikolo gya hijja hajji ye mwami mu kaseera wabeerera mikolo gya hijja ne hajati oba hajja kyekitiibwa ekiweebwa omukyala ngaakola emikolo egya hijja ng'ekigambo student kyekitiibwa ekiweebwa omuntu ali mu kusoma ni bwamala tasigala nakyo tasigala nakyo wabula si zambi okugamba nti omuntu omuyita haji oba hajati timuli mu zambi kubanga yali akoze ku hijja naye tekimanyikiddwa mu shariya nti bwamala asigaza erinnya eryo tusobola ddimuyita tewali buzibu naye ogamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti haji nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nedda eryo eddala yaliko ddene nnyo oba omusize eddala eddala eriddene tonyinza kugamba nti sheekhe Muhammad sallallahu alaihi wasallama oba haji Muhammad ng'otegeeza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama agamba ddala ga wansi ku ye afdalu salawaati llahi wasalaamihi wabarakaatihi alaihi waliwo ebitiibwa bitemugendako gwaliwodekuaga nti omugenzi nabi Muhammad tusobola kukiwulira nti omugenzi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyo kitiibwa tekimugendako ye tabeera leeti abalala bonna basobola okuba naye oyo tabeera mugenzi kitiibwa kye kinene nnyo sallallahu alaihi wasallama allah yakimuwa muhammadun rasulullah walathina maahu ashiddau ala alkufar ebitiibwa byalina bimumala tetumwongera birala ebyo biweebwa ffe bannakunkunya edda ng'ensolayo ku mugugu ye ebyo byalina binene
tuinza kama kutanika muita haji wa shekhe. Ekigambo shekhe kutanika kujia kupasumi ba ilimu chijia mumirembe jaba abidawuda wa tirimidhi mumirembe jino miaka angebisa tupiwe deko al-Qur'anul Mufaddala ebyasa ebisatu ebisukulu mizibwa amakulu nga wayise emyaka nga bisatu bukyafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukutandika okulabika ekigambo sheikhe nga bategeeza mu elimu nene jibuli eno bwogenda mu nsi ezimu ez'abawarabu ekigambo sheikhe olusi bategeezamu mu naggaga kati nge Dubai naggaga lyawo nanyini buyinza neso si elimu kati kikozesebwa mu bintu bingi ekigambo sheikhe so si basumi bayirimu bokka naye nga origini yakyo bukadde. Amin ya rabbi. Kibuzo kya kiva eri mwanyina faitiwa Amina Zubairi Musa agambye nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. How is belongings supposed to be distributed islamically? Subira like ategezamu wirathat ebyobusika emaali y'omugenzi aleka gyaliko ebintu ebikwatagana n'emaali Allah yagigaba olwokuba nti emaali etabula eriko obuvuyo bano bagala nyingi ayagala kwefaako yekka Allah n'agigaba tetuyinza kiddamu kubanga olwobafuna nisifu thuluthaini wala wafuna thuluthu wala wafuna rubu sudusu thumunu ekimu kya kubiri wala wafuna ekimu kya kubiri wala wafuna ekimu ekyokuna ekimu ekyomukaage ogwo musomo muwanvu kati gwijja gwokka gwetaaga kujja nga guli separate insha allah ekikulu ennyo emaali y'omugenzi Allah yagigaba tusobola obutakayana tinzeba mpadde katini tyani akuwadde Allah sife mumaali yakitawo ina kyenkana bwe kiti nti mumpadde katini nti atefe aya Qur'ani yino kyava agigaba neyazaka kikula naye agigaba innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamirina alaiha paka emitendo nga bweyagenda agimenya olw'ensonga nti emaali teba nyangu ekayanya abantu ebintu bibiri emaali si nyangu ne binadamu si mwangu kati bwe bisisinkana byombi obawo ennyombo n'eŋŋumi nabyegabira ugamba nti ate sekumawe gye mwamuwadde katini nti siffe nga tumubikulira wuyo akuwa ngaobuvunane ffe tukuyambako okusomera maki mateeka tugakusembereze neffe siffe tukuwa enam okumwongereza akakala nti biri ekyala biri ebintu bibiri Allah byegabira ne nututegeeza ani awasiwa bakyala oyimama omu yakireeta n'agamba nti ebibiri olwokuba nti biri sensitive emaali n'abakyala kwekube tulaga yabikolaki yabikomeabarakallahu fik amin ya rabbi akalala ekibuuzo ekirala kiva eri muganda waffe ayitibwa Zainabu Nabuguzi agamba nti salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum salaam warahmatullah saba kubuuza imaamu nina owooluganda lwange naye omulimu gwe akulanga DJ ku mikolo n'awalala ne sheekhe mutugamba nti ba DJ bamuliro wembuliza eswala zasala teziriiyo alinde lumu kufa mungu amwokye bulungi oba mungu alimutunulamu eyo olweswala ze naye azisaala muganda wange wadde tazisaalira mu budde bwazo abaffe ono alamulwa atya DJ yani DJ wa Sheikh Umya Chifuno direct jahannam direct ya ichemanyi be bantu ababira mu byuma ebyo muziki muyimbi okumanya kwa mtu mukugamba nti akoma wano mabega yateka mwaka yimba ya jamu ya kongeze dozi yaka chenyu abira ku computer mabega chenyu mba yokumanya kakati ekisokera dala muganda omusabire Allah amu omulimu omulala ogwobuvunaanyizibwa okutukagana ne dini ye yakyo kimu ekyokubiri wadde akyalinamu obuzibuzibu ng'obwo titugana tasaala oba okuleka emirimu gy'eddiini agikole kubanga n'abalala bonna bakola emirimu gy'eddiini balina bye basobya gwe bagende nti buli asaala abalala bonna bo tebalina bye baseerera nabo balina tumusabire Allah muwe omulimu omulala ogwaguleke tetuyinza gaa nti wa muliro
ogwo sigwa fe aha innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha tuinza kulungemya gwo boyagadde allah batuga mu qur'an allah yarungemya gwa boyagadde wa qul i'malu eh allah tuga mu qur'an bagambe gwe nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam baba kole ibada ebyo kulamula ogwabe gwakola milimu gutulamula gwo kulamula guli wa allah tabaraka wa taala tituinza gante swala zenfu era wa muliro munno bomulabanga ali kumbeera ngeyo ngaina ibada ze zageza kokola ninga ine muni byasobya mulwane ko kumujja ku nsobye eno so si kumulwane ko kumujja ne ku ibada eno ata yongere ye eri mushi munsobi aa eswala ze alhamdulillah wada ya shali mu bugayi havu tumuyambe ko buyambi so si ganti gwe wedde oli wa muliro wabula dda kaliyo salira naki umara biseera nga kisoyo nga kisoyo yo sheikh omu yali agenda mwasanga ababi mudungu ne bamubba bamalo mubba niba niba kibiri nti niko gabani mali ye niba sanga mu byokulya njali ali baluma nnyo kani basoka bayimiri a sheikh atudde wali tenza kubagavu kaga amanyi gaki nibasoka bayimirizo kugabana imali basoka bafune ku kyokulya kati sheikh agenda okwetegereza nkuliko mumi atalya era n'avaamu n'atula ebbali kwekumbuuza gwe nga tugenze kulya na banno namugamba nti inni saim yali yasibye olunaku olwa sunna mu wiiki kubanga tubamu mande ne thursday sheikh neyebuuza omubbi omubbi osiba otya mubba namugamba nti tuli babbi ate bwoleeta olugezigezi tukutta nokutta twagala maari bwogezako okuwala zempaka tukutta kati sheikh nambuuza nti ekyo manyi kyekitegeeza okubanga osobola okubba notta n'abantu naye ngwe nayo ibada zo namugamba nti aa kwe kumugamba nti wadde ebirala biganyi obangayo nakaibada kokwenywerezaako oba oli ako ekaguwa kwoliyita okudde wa allah so si wenna byonna bibita kati sheikh agamba wayita emyaka ng'ebiri addamu amusanga kukaaba emakka ng'atudde asoma quran omubbi nagamba nti kamulinda mali osoma quran njogereko naye yalinda n'akoowa nga tamala ali muswafu akaaka nagenda namwambalira nambuuza okyanzijukira nti kikyo nzijukirako twakubba mu ddungu naye tusonyiwe nabivaamu kati nafuka hafi nabivaamu kati nafuka hafi namugati saakugamba kati munnaffe yoyinza okuba ali mu dj ezisula zola basala ezamatobo naki ezisala leeti oba oli awo kati kwanayita nakolaki naddira ddala tumuyambeko buyambi so sikolaki kugoba mugobe namugamba nakugamba nti ako kaibadako kanywezi kabeerewo wadde bina bikyaganya oba oli awo kekagwa koneekwata nokomawo kulayira wallahu alam amin lilfaida okuganyurwamu ekigambo kyotujukiza nyogedde okwenzikiza kaida yabamanyi gamba nti mala yudraku kulu la yudraku kulu ekiganyi kyonna tukireka kyonna nkubiriza omwoyo gwange ne baganda baffe tufina tuli bakendeevu wabawo ekyolaba nga kikumeze tekikuleetera kuleeka byonna njakuwa ekyafaayo kirimu emu ku nsi ezirinaanye uganda sijja jogera olwokuba nti nkyokuba nti mujja kutanisha engeri nyali abantu bava mu nsi eyo ekyokubiri omuntu oyo bwekyaliko yali hafidhu lquran masha allah nayakwata ku quran nga okumanya yali hafidhu omulungi mu kusoma ku quran nga mu nsi endala ey'eddiini gyasomera eddiini bwagenda yo ye imaamu ne buli wakomawo mu nsi yaabwe nga tayibaako buwufu oba kabonero konna kalaga nti oyo imaamu kyakola nga yali muntu ng'anyirwa nnyo ebidongo oba ng'agenda mu kiraabu ekiro mundongo wabayo ebikemkusaba maamab waaliyo omuwala era asinga okuzinda ku mmeeza kati ono n'amwegomba n'agamba nti nteekukuluziganya naye ekyamumalamu amaanyi omuwala oyo n'ava ku mmeeza n'afuluma n'asalawo amugoberere akwata omulyango agudde bwe yamugoberera yasanga omuwala wabweru ayambadde yeetaddeko shariyaye ngaalaze n'omusaala ng'asaala ono neebuuza
ndaba bulungi basi ekyo nadda ku mabbali omukyalo ono n'amaliriza okusaala bwamala okusaala ono n'amubuuza kiki kyobadde okola namugamba nti senga obadde musiraamu saali senga obadde tomanyi busiraamu naye badde nkusomesa naye nsubi obumanyi namugamba nti aha kiki kyobadde okola nagamba badde nsaala salatu layiri ngeki ali mu kirabu ovudde ku kituuti kyomu bbaala ozze wabweru osaala elayi namugamba nti aa mama wange yabinnaamira yaŋŋamba nti tuaala yekiro n'olwensonga eyo nsobola kutunula kiro ate nsitakolaki esisaala afe guno agamba ekyo kyamukuba mu kifuba nagamba nti nze sigisaala ngate ono talina wasoma mu qurani musitamanyi yeyali ensibuko ye wava mu kirabu yagamba nti wallahi sigenda kuddayoeyo mashaallah kakyenjagaddemu nti tolemera era yo yamugamba nti ne mumunda omumunda byesinywa mwenge era sinda wabula nkyalina endwadde y'omuziki saala tunywese amin waliwo ekirala sheikh aidul qarn yakinyumya abavubuka abamu abawangalya munsi z'abawarabu basanga ogezesebwa abamu baagala okugenda okukola ku byonoono naye nga ewaka tebiriimu bagenda mu nsi endala abavubuka babiri bagenda mu nsi endala ne bafuna woteeri ne bakola shopping y'emyenge kati omuvubuka eyali akola ku reception ababuuza mumpe ku bitambuliiso mbawe ruumu passport nga zisoma erinnya ly'ensi gye sijja kwogera eyebbeeyi mu ddiini n'awandiika kati ku hoteeri wansi kuliko omuzikiti omuvubuka agamba imaamu w'omuzikiti nti twasaasiza abagenyi bava mu nsi bweti bali babiri basuze ku ruumu bweti mbadde nsaba batusaaza subuhi imaamu nakkiriza subuhi bwe yatuuka ni babalinda omuvubuka nagenda nabakonkona salaatu subuhi nti tujja naddayo ne babalinda masidi ejjudde balinda paka yara nagamba nti abange imaamu aganywa okusaaza nga mwe muli abava quran gye yakkira eri mu lulimi lwe wammwe naki tasobola kusaaza naye nga abavubuka no baali basuze batamidde nga empute ziri wansi waliwo n'ekicupa ezitannakwatwako omu n'abuuza munne nti katugenda kukola tutya olinamu essula ziwakwata timulimu ze nakwata entonotono tugende ne bajja mu masigiri nga batamidde n'omwenga gubawonyaku olwatuka mu muzikiti ne batunulira ku bantu bedda be balindiridde beewuunya abagenda obasaazi bedda be balinze naye emiggo gye babakuba tebaddayo kukola kintu kyonna kyebayita bwononefu era bebadde ewaabwe ne babivaako naye baddamu ne baddayo ku woteeri eyo ate ngaate balala era nebasaaza baddamu ne baddayo ku woteeri kubanga sente bazirina alhamdulillah basomye quran bagitegedde naye bo oluvannyuma banyumya allah kwe yabayisiza obulungamu bwabwe tikunywa mwenge ng'ate ku woteeri kwe basuze kuliko omuzikiti ne babalinda babasaaze kati obulamu bwa muntu buyita mu bintu bingi okutuka ku bulungamu tusaba allah atu obulungamu amin ya rabbi amin muganda we kitegeeza talamula muganda we dj ansabire musabire dj musabire muzeemu ku maanyi mulage essuubi so si mumala mu ssuubi omaadhalika amukakasa nti daliri zambi saba allah nkunyweze fe amin ya rabbi ekibuuzo kyakiva eri mwanyinafe ayitibwa hawa nam agambye nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum ssalaam warahmatullahi agambye nti are the two rakats after fajir different from salati duha thank you all after fajiri agambye faj after mbadde nsubi ajagamba before naye salati subuhi ngaewedde tenawo sunna salati adde abuuza nti eraka ebbiri nga subuhi ewedde ezawukana ne salati duha ekisooka yo salati subuhi teyina teyina laaka bbiri ekyo kimu ekyokubiri salati duha yo weeri naye teriranye ate subuhi subuhi yefajiri erina amanya abiri eyo salati duha enjuba emala kuvaayo kigero kyeffumu naye baada bwe tuba tumaze okusaala subuhi tewaliwo laaka bbiri wabula ziriwo before ziriwo qabliya alfajiri zeraaka ebbiri eziriwo awo wasigadde tewali nam kitegekese bulungi okwongerako akalala nti ono yali musiraamu mupya yabuuza ekibuuzo nti lwaki solaati subuhi mugisaala buli omu yeyawudda nti sunnayino mugisaala wamu
kitegeza nti wabawo omuntu alimuirwa ayinza kuba nga bambi eswala enyingi yayita baadiya ekimulemu okukwasaganya okumwongeramu okutangaza okutegeeza imamu nga wategeeza solati lfajiri oba subuhi yeyina eraaka ebbiri olubereberye oluvanyuma yo teyina ate eswala eyitibwa dhuhuri eyina olubereberye n'oluvanyuma ate solati lasri teyinaako wadde lubereberye n'oluvanyuma teyina ate magharibi neesha ziyina oluvanyuma lwazo ekibuzo kya kiva eri munnaffe muganda waffe ayitibwa asimwe ismail isma agambye nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu sheikh. My question is mweba ngenda kusaala eswala eya faragwa kyatteeka okukima eswala eyo oba nedda kubanga abamu basaala busaazi eswala ezo nga tebakimye? Okwaziina n'okukima bikola ku swala eza faraba zokka. Okwaziina n'okukima bikola ku swala eza faraba ezisigadde zonna yidi kabuliya baadiya kusalira mufu tezina kwaziina. Okwaziina kukola ku swala za faraba ettaano n'oteekamu n'ejjuma kokka naye buli twaziina tulina okukima. Bw'osaala eswala yonna eya faraba nga toyaziinye tokimye oba olina empeera z'ofiirwa ate nga nyingi kati okubirizibwa okuba nti oyaziina n'okima. Wabula bw'oba owulidde okwaziina kwa masijidi ate awo osobola okukima obukimi n'otayaziina. Wabula okwaziina kwa rediyo ne tivi ne simu tetubikonsideringa kubanga byo okwaziina tekubaawo nga kuli hayi tekuba live kuba kwa byuma. Okwaziina kwa Makka kwe kuli Makka Madina n'ensi ezimu ezo bo tebateeka kwaziina kwa byuma naye ku radio Pearl FM okwaziina kwayo kuli automated mu byuma muli basettinga computer time esola bwetuuka yekuyambako obuyambi kujjukiza nti swala etuuse naye obeera ku kyalo n'owuli okwaziina kwoku muzikiti gwammwe okwaziina kuba kuwedde okukwo oba okima bukimi. Ekibaddemu ennyo nti singa asala eswala ya faraba nga takimye eswala yo tugizi uka ogifunamu empeera naye nga otaddeko n'okuba nti waliwo empeera ezikuyiseeko waliwo byobuuse. Ekibuzo kya kiva eri mwanyinaffe ayitibwa Shaima Hor erinnya Hor zaika ligeri horu lai mashallah agambye nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu sheikh. Wa alaikum assalam. Nsaba kuntangazaamu ku nnamula y'obusiraamu ku mukyala okwesimbawo mu by'obufuzi neyazize nnyo ssebo. Tetukikubiriza obuseemu tebukikubiriza mukyala olaba era ne ba ambiya alaihim ssalaam Allah teyateekamu mukyala ba ambiya alaihim ssalaam n'ebifo byonna ebirimu okukulembera eddiini zonna tewali bateeka mukyala tetukikubiriza naye olwokuba nti ensi zetulimu zino ezaffe ezimu zikyali nto mu mateeka ga shariya tutunulira kitunulire naye nga tetuyinza kikubiriza. Ani yandiza wakirize mukyala we agenda alabikire mu politikisi bano bali bano awanise emikono asaba bululu bano bamuzze eno bano bamuzza muli omuntu ali siriyasi mu kusoma eddiini ye sewala tuwe okuba siriyasi tetumukubiza kulabikiramu ebyo hatta n'abaami abasomi ba ilimu alladhina yahfaduna kitaba Allah abakwata ekitabo kya Allah abakwata sunna za nabi sallallahu alayhi wa sallama hadithi lukumi bitaano hadithi 12 tetumukubiza kulabikiramu ebyo naye nga ate musajja ate butyo omukyala wallahu alam. Jazakallahu khair. Ekibuzo kya kiva eri muganda Kisira bwe yafa Kisira yali mufuzi weyo mu Rum waliwo Kisira Kaisar bali bakabaka bamaanyi nnyo kingdom zaabwe zaali z'amaanyi nga bayivu balwanyi balina amagye naye omukabaka oyo bwe yafa amawulire gajja e Madina ne gatuka ku wekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nababuuza nti ani asikidde omukulu ne bamugamba nti yadde yazaala omwana omumuwala yakutta entebe nayogera ekigambo sallallahu alayhi wa sallam la yufliha qauman walla amruhum imra'a
ekibiina kyonna tekigenda kuba successful, tekigenda kuyitamu, tekijja kutambula ng'ensonga zaakyo bazitikka mukyala. Kubanga mwana omuwala yasikidde kitaawe oba yali yazaala kamu. Awo nabbi yafulumya musingi mu misingi gy'eddiini yaffe sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ekibuuzo kya kiva eri muganda wa fayitibwa Rizukumaiman. Rizukumaiman. Masha Allah. Aidin NM. Agambe alhamdulillah, insha Allah. Nsaba kutangazibwamu butya bwenzika ku sujudu. Full stop. Nagamba mavivi oba mikono gye gisooka ku ttaka. Khilaf inda alulama. Kirimu ebigambo ebigazi mbamanyi. Bwe tuba tugenda ku sujudu tusookayo ki, mikono oba mavivi. Naye al asl, omusingi ogusingawo okubanga gwe munywevu, Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yatuziyiza okuvunama ng'ensolo. Esosayo mavivi. Ensolo. Esosayo mavivi nerokezi eta bode. Kati mikono gino gye giba gisookayo, omubiri amavivi galyoke gaddeko. Era kirimu okuba nti buli ososa emikono n'olokoleeta amavivi gano, nendera ku bantu abanene nnyo, weyiti eno sooka n'oyetula kuno. Kubanga oba ojja kulwaza muno. Oja kulwaza muno, nadala bazitowa. Weyiti ebyetula ku mavivi yonna. Naye bw'ossa emikono gikulingako ku weyiti n'olokoteka mu mavivi. Bw'otunuulira ebintu byonna ebyo ebiri mu sala, biri kusaidia health era bigasa ggwe asadde. N'osookayo n'okakkana mpola mpola, wallahu alam. Ekibuuzo kiva eri muganda waffe ayitibwa Hamida Abdullah. Agambye nti assalamu alaikum. Imam, nsaba kumbuulirako wuvu bwabanga enzigweddeko, zaata ategeeza bwebanga enzigweddeko nga nsaala ŋŋenda neŋŋenda n'enjijjuzaawo, wenkomawo nziramu bupya eswala bwenedda. Bwomanya nti wuzu ekuweddeko oba oyingidde eswala nga togirina, ofuluma n'ogenda neweetereza n'oddamu bupya. Byonna oddamu bipya, otandikira mu kukima sala n'ogiddamu yonna, so si nti otandikire bwe wakomye, wallahu alam. Oddamu bupya byonna byonna. Anidda adhan gireke. Adhan gireke, oddamu otandikira ku iqama. Naam. Jazakallahu khair. Kubanga adhan ekkirizibwa wadde tolina wuzo. Ate iqama nedda. Naam. N'okwongera katonda nti adhan etegeeza kiseera kya swala, ate iqama etegeeza eswala emirizibwa. Barakallahu fik. Ekibuuzo kya kiva eri mwannyinaffe ayitibwa Janat bint Ibrahim. Agambye nti imam, njawulo ki eri wakati w'ebitonde bino bibiri, amajinni ne sheitaani? Kubanga byogerwako nnyo mu Qur'an. Shayatin aljinn wal ins. Shayatin aljinn, shitani na majinn. Ekyo kitonde kiri kimu. Shayatin bye bitonde ebijeemu era ebiyambako n'abanadamu okujeema. Ate aljinnu byo bitonde era kye kimu ne shayatin. Naye aljinnu bitonde nga bugamba nti abayindi n'abantu. Omuyindi naye muntu, naye eri kabira ndala. Kati shayatin ziri majinni. Majinni kitonde Allah yakikola nga bula bwe yakola omwana adamu. Kati majinni muli amabuze mugo gaita shayatin. Wa inna minna alqasituna aye mulimu abalongofu n'agatali malongofu. Kati agatali malongofu ne gabuzaabuza n'abaana adamu okubajja ku kituufu, ye shayatin, ni wali ate malongofu. Wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Amabuzi mugo gegenda okubeera enkuza mu muliro, nga Allah batugamba mu suratul jinni. Naye nga jinnun ne shaitan kitonde kiri eki kimu. Jinnu era mukama waabwe Iblis kitonde jinni. Nga Allah batugamba mu Qur'an al-Karim, illa Iblisa kana min al-jinni fafasaqa an amri rabbihi. Iblisi yali mu butonde mu bitonde by'amajinni, kye kitonde kye
buche chikula che ya jema kubira gilo yomulezi we Allah tabarak wa ta'ala ninge chitonde chidishimu nga buganti ono mwono nifu watono mukiriza ninge adamu untu buna bantu mwono nifu no mukiriza buna bantu shaitani ne jini guna majini naam ima muweza tufu nuliyoto watu gatira haya egamba minani jini nati wanansi ebibu za buza banadamu okumuja kuchitufu na ebibu mutataganya bisolo kuwira mbitonde bya majini bisolo kuwira mbitonde bya bantu yonechi sopo kukuvayo ebibu mizu mmuja kumuramwa bisolo kubanga mbitonde bya majini nebija nebifuka shaitani jali bisolo kuwira nga mwanadamu munu ye njini yafusa shaitani ileo sango munu abatabu denga ino shaitani ye njini Mwanyi nafe aitwa Princess Sheba Muhammad Katerega Gamenti. E jini libali ite irongo fu imamu. Ante. Ante aya chenyo mpa. Allah ya tugambi mu Qur'an karimu. Nechili ya Qur'an. Allah gantu wala kadi dharana jahannama kathiran minal jini wal ins. Allah teka teko mdu jahannama. Ilia ibitonde binji nyo. Ilia majini na bantu amakule bijemu ni Allah yatuma Nabi Muhammad sala ili thakalaini ili bitonde bizitowe bibiri aljinu wal ins mwanadamu ni amajini ajini bila lite dongofu ngu mwanadamu wabiru mlongofu kwa Qur'an al-Karim ngabu yotufunanu wako esualitanu kusiba hija zaka Nabi uwe bitowe bibiri mualamu yabyo mualamu yabyo mwansi yabyo mwabiwangalida jitamanyi Allah ya jimanyi nibi kakati wako okupanti bisari swali tanu okusiba nokuwa zaka nokukola hija kumwogerako mwanyi nafu ya princess asogena musuratul jinni na sura aya 14 Allah wagambira wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun man aslama fa ulaika tahararu rashada asogena mu aya mwanyi okupanti okakasa ekigambo ekyo ti Allah ya kitugamba ekibuzo kya kiveri muganda waffe ayitibwa Tams Black aganta assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh basheikh basheikh baffe how is ghusl performed ghusl kitegeza kunaba niyo ghusl zirimu emiteeko tulina ghusl janaba okunaba kwa janaba ghusl lhaif okunaba kwa haif ghusl nifas okunaba kwa nifas ne ghusl endala nga ghusl ljumaa waliwo ebiri wajibu waliwo ebiri sunna ghusl nga kyonga okirese kitegeza kunaba ni naba za njawulo olwo n'okunaba nti nkomye omva mu town abamva okwembeera zaffe enva kulima enjala kupulira enjala kunaba ko mpulira bubi naye naye ghusl nayo weri kati abantu bafa basinga bo bawuza ghusl tunaba n'abantu ghusl eri yaki ejjuma eya nga sharia lo alimi olwala bulu lusufu nyumbuga kakati ghusl ezo zonna ya janaba ya haidh ya nifas za chikula chechim isibo chikula cha janaba che cha haidh che cha nifas zisigala zezim ngabe tunaba janaba bwe tunaba ni haidh ni nifas bwe tugenda mu kubinyonyola ennyo okubisimasima gwaina janaba oba haidh osika kunaza bifo ebyensa nebitukula bulungi ng'omukyala amaliriza embeera ze ez'omwezi ng'omukyala amaliriza embeera ze ez'okuzaala omwana ngaala atukudda agenda kutandika kusaala oba omukyala addeko ne munne oba omwami osika okunaba ebifo biri ebyensa nebitukula n'ofuna wuzu yonna engayi esola bw'ebeera n'olekayo ebigere kati ntandika okwekuuta n'ekyangwe ne sabbuni wo bulungi noonaaza omutwe n'okakasa nti buli wa enviri zonna zinyikidde amazzi naddala kuba ayina ennyingi omukyala alina okuba yezisumuludde bwoma noyiwa kusaidia ya ddyo amazzi nomala noyiwa kusaidia ya kono sooka ddyo nokudda ku kono n'okyusa ekifo n'ogenda ku bigere yuke adde ofuna wuzi walesa ebiki ebigere eyo enaba eri awo waliwo enaba omuteeko ogwokubiri nga owunzika eyo yennyini wasooka kunaba n'osimbyayo wuzu nayo ekkirizibwa naye oba n'enaba y'omuteeko ogwokusatu yo ya niya
ogana tingira kuna bajanaba oba haidho ba nifas nuna ba enabi ya bulijjo ya bulijjo era nyo tena buzibu nilwa niya ofunia mula niya numara nofuna uzu na yukirizibwa era enaba yoyo ya bagendo kuhuga na ganti ni ajanaba oba mbade muhaivu neke ngendo kuhuga kano kenabira mazi nja kuchibala nti ni janaba njina videdala era ni yafunia muniya eze nabazo na satu ya is zikirizibwa era tujeze uka uzifunamu empera watukude wallahu alamu.